Chosen Becky kyonna kye wakola Nazaala wuddayo omwetondere. Omukazi nga takwagala, omukazi akwogerera bibi byereere. Bw'obanga teweegenderezza ne mu bufumbo eyo gy'oli bwandi kulema. Nazaala wo akwogerera bibi byereere. Naye ate naffe tukusaba ekintu kimu. Fuba okulaba ng'ofumba oleme kutuswaza. Fumba oswaze ebigambo by'aboogezi. Fumba oswaze abalabe bo. Fumba oswaze abaseketterezi teekako n'abo abatakwagaliza. Nazaala wa Chosen Becky yavaayo n'agamba ensi nti Chosen Becky ye yayina ekibisiraani ebyamuleetera okusuula omwana we okuba nga takyalina yadde n'ekikumi. Era ono ng'alumiriza nti okubeerawo kwa Chosen Becky kwazza nnyo mutabani we emabega. Naye okuva Chosen Becky we yeekyawa ne Amiri ebitaala byamuta. Yenze Sheila Adita. Subscribinga ku YouTube channel yange okufuna obutambi nga weebuti. Gwatanaba subscribinga tebujja kutuukako. Commentinga tumanye endowooza yo ku butambi nga bwebuti bwe mba nkuteereddeyo. Wabula ate era kwata ku kade tokeerabira. Imbatumirako yonna gye musinziira okulaba obutambi bwange buno. Abali mawanga ag'enjawulo imbaagala nnyo. Mwebale kwefiiriza budde ne mutuula ku butambi buno. Naye ate gye mukoma okutuwagira nsuubiza nange sijja baswaza. Nja kuba nga nteekayo obutambi bwe mwagala okuwulira obugenda obbayambako mu bintu eby'enjawulo. Twogera ku bulamu obw'obulijjo obw'abantu, ne twogera ku mbeera z'emirimu, teekako n'ebifa mu ggwanga nga w'obimanyi. Kyova olaba tukugamba subscribinga okwate kade nga buli video yonna gye tuteekayo ekutuukako bulungi. Abafumbo oba mwabaliko obufu abafumbo akatambi kano tekagenda baleka kyekimu. Bannange mwewalenga nnyo bannazaala. Bannazaala babazaalira abasajja temubeesibaako. Wabula ng'ate sigamba nti bonna bannazaala be bamu. Mulimu bannazaala abalungi, mulimu bannazaala ababi. Bwe kityo ne mu bassezaala bwe kibeera. Ne mu balamu gye tujja abasajja bwe batyo bwe babeera. Katonda akuteekako buteesi mukisa gy'ogenza okufumbirwa ne bakwagala. Naye ebiseera ebisinga abo gye tuba tufumbiddwa famire z'abasajja tezitera kutwagala. Kati maama Chosen Becky yakyakulukuluma agamba Chosen Becky talifuna mirembe yonna gy'alaga anti muwala mubi nnyo, muwala mutabuzi, malaayi okufaako obufi, mbw'ayina ekisiraani kimunyookako nga nswera. Era Nazaala yakkaatiriza ensonga lwaki mutabani we yalinga tagaggawala tabeera mu bulamu bweyagaza lwa Chosen Becky. Chosen Becky mbu ng'ayina ebisiraani fogotto ne bisuula bizinesi z'omwana we, ne bimuteeka mu mabanja, ne bimuggyako emikwano, ne bimuleetera ebirooto ebibi, teekako ne mutabani we okukola ebintu by'atalina kukola n'abanga omulalu. Naye Chosen Becky okuva lwe yagenda, obulamu bwa mutabani we bwata, era tugambe mutabani we kati mugagga muvundu. Avuga emmotoka empya ketekete, ate azikyusa nga we bakyusa engoye. N'atugamba mutabani we bw'atyo yalinnya ennyonyi n'agenda n'akola ne ijja. Mutabani we akoze we baliira emmere ebifo kati ali mu bisatu. Ebyo byonna abikoze oluvannyuma lw'oyo gw'abadde ayita mukazi we okugenda. Era Nazaala alumiriza nti abaana Chosen Becky baagamba be yazaala mu Amiri temuliimu yadde n'omu, nga n'oyo omwana omuto bebi w'oyo omusajja gwe yafumbirwa. Nazaala agasseeko n'agamba okumanya Chosen Becky taswala, yakwata mutabani we n'amugatta ne mukwano gwe n'abakuba kakota n'abateeka wali. Era ye agamba akirinako obukakafu nti essaawa yonna Chosen Becky eyo gye yafumbirwa ajja kuvaayo ayenda ate ku mikwano gya ssekajja. Naye bannange kino kibeera kyetaagisa. Yadde mukamwana oba tomwagala otya, mulimu ebintu ebimu by'otalina kuteeka ku mpewo. Ng'ebintu ebimu birina kkoma mu famire. Tetugane Chosen Becky yasobyanga ye omuntu, naye ate bino eby'okumuswaza tebigwana. Bannange tekimugwana. Mumuleke asanyuke, agezeeko. Abawala ffenna tukola ensobi mu ngeri emu oba endala
tuzikola mu bufumbo, tuzikola awantu wonna. Ate ffe abaana abobuwala twagala kisinga. Bw'abanga yajja ewa Amiri ng'alaba sijja agenda okufuna essanyu, era yalina okuvaayo agende gy'anaafuna essanyu. Ate era nga nkubiriza abawala mwenna, kola omutima gwo kye gugamba kasita oba ng'onookifunamu obulungi. Bw'oba olaba nti mu bufumbo gy'oli togenda kufunayo mirembe, togenda sanyukirayo, tewali n'ekimu ky'ogenda kufuna, ng'ofunye omuntu akutuusa ku ky'oyagala, genda n'oyo. Naye ate jjukira, ebiseera ebisinga abasajja abatusigula mu bufumbo, ate munnange baba bagenda tulekawo mangu, baba tebatwetaaga, baba baagala kutukozesa. Yenze Shila Adita, olowooza ki Katambi kano? Twesange mu comment section.